kizibu mwera bila nyo kamba jukize. Bobi Wine inga ategese show okununula abaana abo okubajja mu buwambe bola babalimu. General manager obago wandise first son yali mu Dubai nga ali mu kunywa amune banne. Mungeri yeyo kujeregerera n'okukudala nakola post ku Twitter n'agamba nti mpulira abaana bana Uganda abali mu Dubai bagamba babonabona. Bagira yoki nga mu Uganda emirimu gijjudde. Omubaka wa parliament omu wa NRM nakomentinga ko n'agamba nti balimba tebabonabona. Ono Bobi Wine ayagala butaala, he's just exaggerating. Mbuza ambassador, ogenza kunona butaala? Awo, ogenza kunona wabutaala? Ono nye wochi, olimu butaala? Oba ogenza ku exaggerating bintu? Oyo mu mugobe, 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 goba, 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 atuvire, atuvire. Singa mukukubye namu, singa mukukubye namu, singa mukukubye namu exaggerate. Temudamu kukiriza abaana bange. Mbega iri de baganda ba. Mbega iri de mikwano ja. Temudamu kukiriza state agent ye na kubajamu. Ese ja kubatasa. Mukama Katonda ababere deo. Aja kubabere dao. Aja kubabere dao. La babana babona abona. La bebintu ye baitamu. Osoko gameti Bobi Wine is exaggerating. La bebintu ye baitamu. Ate yafune chance. Banabantu tetuare gaidira. Wabula balaba. Embeera jibatu sangamu. Mwaruwa sani. Embeera jibatu sangamu. Kwa will. Nga tetusobola yadde okweyamba gwe. Tosobola kukozesa paadi emu kumala mwezi mulamba. Tosobola kwambala mpale emu kumala myezi ebiri.